finance bebe kulu talimuweka mulimu bebe kulu mulimu Juliana Kanyomozi mulimu David Utale fenada tusobola ku kwagala chintu chichame so wana basobya nga ya kulembera department eyo tujja mutereza mudo wange John Black yangu tulwanire industry asolo okumanga bade tananyonyolwa ngomulala we yandi bade ngomulala yenanga tananyonyolwa industry yo nangu gambe munsi yonna music industry munsi yonna eno kuba ne federation na association izi ekibade kiremesezwa butakwatagana butamanya na ego luse berawo mbayimbi ebe tutayise mwena mwena atwala omukisa guno okubayita mukwatagane na association za mwezo nazo naje muli musobole okulaba nga tukola eddoboozi lye erimu.